Yes, ku PROJOURN Media atamatu chadachi okwekalakaasa sinzigu mu kibuga Kampala okuyinza okuleta obuzibu ate chadachi mu mbeera yemu bannayuganda bavuddeyo ne bateeka n'Museveni ku bunkenke ku nsonga egambibwa nti ate mwattu nabo ebintu biri waggulu omuwendo oba ebisale by'ebintu eby'enjawulo biri waggulu era mu mbeera yemu omukulu Freddy Enanga yavuddeyo n'agamba nti twazudde ate ne tuzuula meeting ez'enjawulo ze tuwaguddemu nga tukozesa intelligence yaffe era mu mbeera eyo meeting ze twazudde kigambibwa okuba nti bannayuganda waliwo abatandise bateekamu omuliro n'omusimbi batandike okubanga beekalakaasa ng'olubakopa ekiri ekenya n'omukulu Enanga n'agamba nti byonna twabitegedde era omuntu yenna anetantala n'agenda ku street okutandika okwekalakaasa ajja kuwulira kye bayita force eya security y'eggwanga erya Uganda naye bino atumwatu tebyalobedde bannayuganda era enteekateeka okusinziira ku sources ez'enjawulo zo zikyagendera ddala maaso olw'ensonga nti bavuddeyo ne bagamba olaba bannaffe wali e Kenya bakikola yadde bo balina democracy Amajje gabalika ne bakola ate okwekalakaasa nga teri abakubye ku mukono ne bagamba nti naffe mu ggwanga erya Uganda yesawa tubeeko eddala kwe tutuuka ye naddala mu nsonga zino era nga essaawa yonna ojja kuwulira kye bayita okwekalakaasa sinzigo mu kibuga Kampala era nga Bobi bwe yagamba nti bannayuganda abalimu nnyo akatengo abamu batya naye ngate waliwo abali wiringi ate mwatu okulembera kubanga ebisale byo ekituufu biri waggulu Uganda essaawa zino gibeeramu ya bbeeyi abagirimu bo bakugamba amazima eggwanga erya Uganda lya bbeeyi nga bw'okiwulira ebintu byonna biri waggulu PROJOURN Media.